Agebya science abakuguba kizudde lisi kirungi nakatono omuntu okukola okusalawo okwensonga nga muyala nga bategeezezza nti abantu abasinga enjala bwe baluma etwala okutegeera kwabwe okw'omunda ne bakola okusalawo okutali kwa kwefumiitirizaako obulungi bwe batyo ne bafundikira nga bakoze ensobi abayivu abaasookera mu bikwate ebya omusajja Galabi yabajja Galabi yali bajjanga 5 n'alimalanga 6 n'alikubanga 7 okunoonyereza okupya ku njala bakukoledde mu University of Gothenburg mu nsi eya Sweden okugeza kwabo okwensonga ku bulwa obw'okulumu enjala ne bakolera ku mmese eziwerako abongi b'obwongo bagamba nti omutema mpola bwe gusakata omuntu bingi byakkiriza olw'enjala naye nga si byayagala era nga abanoonyereza n'abakesi bakozesa nnyo akakodyo kano ak'okulumya abantu enjala okubaako bye babakkirizisa nga babanoonyerezaako kyokka nga obuzibu abayala abasinga bye bakugamba biba bikyamu babyogera kuyitawo bave mu eyo embeera abadde Kamalabyonna nga eggala essajja mu kunoonyereza kuno Dr. Carolina Sibika agambye nti uwalabila amana enjala enjala yevi ya mfune krizi so mtu emitwale 10 na yenga achimanyi debalanti chawayo yani sodo kuchifuna mwaka kande mwezi gumu tugenda kufa I'm called Mate Owen. Dr. Mate Owen. I'm a doctor, not a nurse, as many of you say. Dimsao, owe ato owe chinansi nga agamu wabagamu. I have bought you Coca-Cola. Na kadaga temba lete de Coca-Cola. Plus cocktail juice. Ne juice, owe mchila guase koko. Anyway. Munye. Don't drink and drive. Mubeleva nyewevu. Because. Bia mkoze. We are here for fun. Tuleta na feni. God bless you. Omuganga, God Fred Chirumira ya walese. Aliye, Jimenge. Hey, mo, fango, nisongi. Biba! Zalike mambo ya batu kaki angote. Kutemeza asi kuma mito ni angote. Hey, zali kwa nisababa mtu ya kumoma. Kewatana, beba antu demo mwoma. Kwa zali matuma yunemete. Kumina mukaga, sebe ni mire chibuga, nunye
Wow.